Ugandan lifestyle. Amanya nze sigaba murishidi. Waliwo mchala. Yagenze maso n'okubeera nga agaana obufumbo. Omanyi mu nkola eri ey'abazungu omuntu akera kumacha n'ateekateeka akabaga oba n'ateekateeka ekifo n'agamba leero ngenda kusaba bufumbo. Kyetwandiyise proposal. Na proposinga eri omwagalwa we. Kati bwe tugendako mu ggwanga liri erya Egypt. Eno Egypt mwattu waliyo omusajja amanyikiddwa nga Muhammad Adel. Ono yagenda maso n'okubeera nga proposingira girlfriend we Naira Ashraf. Namugamba munnange nsaba obe mukyala wange. Nsaba omufumbirwe. Omukyala yagaana. Tetumanyi nsonga lwaki yagaana. Naye ono weyategeera nti n'omukyala agaanye. Kubanga era baali basoma bonna mu university eya Mansoula gye baali basomera. Kati mu kumugaana ono yakola olukujjukujju okkakkana ng'omukyala ono amusse. Yamutta era bwe twogerera mu mbeera nga weebadde ono yatwalibwa mu kkomera era wenkuweereragana amawulire ono basobodde okubeera nga bamusingisa omusango ogw'obutemu. Taata w'omuwala Naira Ashraf ye mu bigambo byagamba nti newankubadde muwala we yafa takyalina kyazza naye kkooti esobodde okubeera nga ebawa obwenkanya. Kati ono abamu bagamba nti ateekeddwa okubeera ngattibwa mu bunnambiro kyokka ng'amateeka ge galaga nti omuntu w'osingisibwa omusango ogwa nnaggomola ng'olina kuttibwa artistiko olina okubeerawo emyaka ng'ena nga we beetegereza n'oluvannyuma n'owanikibwa ku kalabba. Kati abantu b'ekyanze bagamba nti ateekeddwa okubeera ngattibwa kubanga obutambi bulaga ono yakwata ekiso n'asalako omukyala ono Ashraf obulago n'amutta. Bino byonna banna abyali eyo mu ggwanga erya Misiri mu mambuka ga Ssemazinga Africa. Tweyongereyo akumboozi ey'abantu 300,000 abageze maso n'okubeera nga babeera ku lyato era ne ligenda maso n'okubeera nga libbira. Ku lyato kuno eno abakategeerekeka nti baafiiridde mu njega eno bawerera ddala 16. Abanunuddwa bali 144. Akabenje kano eno akeryato kaabaddewo ku mugogo gumanyikiddwa nga River Niger oba Niger. Baabadde bava ku mukolo ogumu ogwa munnaabwe era nga bava sayidi zeeyo Ekwara State okudda e Niger State. Ekitundutundu ku bantu abafudde kitegeeza nti wakati w'abantu 53 abo nno babadde baviira ddala ku kyalo ekimanyikiddwa nga Ibu. 38 nga bava ku kyalo ekimanyikiddwa nga Zakan. Kati omu ku bakaawo nawo yageze maso n'okubeera ng'ategeeza omukuto gwa BBC n'agamba nti ekyaleetedde abantu okufa abangi kyavudde kuba nti nno babadde bagezaako okutaasa abaana baabwe. Yagambye nti oli bwe yalabye nga yasi matuse n'alaba ng'ate omwana we akyaliyo mu mazzi kwe kusalawo agenda ataasa omwana we unfortunately naye n'alaba nga takyasobola akudda. Agamba ye omwana wa muganda we myaka 7 yafudde lwakuba ye muganda we munnange Katonda yamutaasizza n'abeera nga akyali mulamu. Omulala eyabaddewo era nga kaawonawo amanyikiddwa nga Aisha Muhammad ono yagambye nti nno yafiiriddwa ye abaana 3 abakulu era nga baneno nabo babadde bagenda kufumbirwa. Kibi nnyo kibi ddala. Kya makulu okugenda ku mikolo era kya makulu okutambulira awamu okulaga obumu
Naye wano mu Uganda abantu abamu aba families yensonga lwaki tebaagala kutambulira wamu nti balinnye emmotoka nga balimu abantu 15 abamu babeera batya bagamba abamu mulinnye eno n'abalala mulinnye eno n'abalala mulinnye eri olw'ensonga babeera batya ebintu ng'ebyo kiruma nnyo okuba nti famire yonna efiiridde mu njege eno ne wano mu Uganda emmotoka n'esaanawo naye nga mulimu taata omwana n'abaana famire yonna yonna n'egenda ne mubeera nga temukyayina kyemusigazza na kijjukizo kyonna kyonna kati ku bantu ebikumi bisatu okubanga kwafuddeko abantu 16 enamba ebeera nnene kisalo nnyo kisalo ddala bino byonna byabaddewo awo mu ggwanga erya Nigeria eryakalonda omukulembeze omupya nze sigawa Morishidi.